Ali mu buyinza nga wagwe ropu gwe vice president Buganda watuuzaako press conference nga oyogera ku kitta abantu ekyali e Masaka. Bulijjo tubyogera ebintu bino ng'ensi egamba tulimba. Waliwo ekintu ekyala president kye yazeemu okwo mbadde nga nkimulumiriza wano nga mugamba nnimba, yakyogedde n'agamba byemmanyi bingi ne byenfuna bingi buli lunaku lwakuba nsirika. Nakugamba Sseemwayi ne Iso original copy bagiwa Kyagulanyi Ssentamu, photocopy ne bagiwa Museveni ku biba byatambudde mu ggwanga buli lunaku. Teyakibegambidde eggulo, nedda teyakibegambidde eggulo. Tewali kintu kiri awo, tewali vulugu gw'oyinza kukola mu gavumenti weewaawo Kyagulanyi Ssentamu n'atamufunako kopi. Nkikuddiremu okiwulire. Kati wulira, Mpuuga bw'oba oyimiridde mu kaguli ku nsonga z'oyimiriramu wekka, toleetamu Ssaabasajja Kabaka, toleetamu watematema abantu ba Kabaka e Masaka. Mpuuga mukola date awo mmwe ne Museveni naye genda wabe. Nabagamba bwe nti amazzi ennyanja si yetta abantu, amazzi agajja mu lyato ge gatta abantu, ge gaviirako gali okutta abantu. Nalabyeko Munyagwa nga Munyagwa agamba oyo Kyagulanyi tasobola kutununula. Kungu kungu, eggwanga okutwala obuyinza kyetaagisa alliance wonna wonna. Ani agezezzaako okugatta ebibiina by'ebyobufuzi mu Uganda awo asinga Kyagulanyi Ssentamu? Mpayo ekitebe kye mwali mutuddeko mwenna emirundi emingi, bwe kiba si kya Nupu nve ku internet, mwali mukozeeko olukuŋŋaana ne mutuula mwenna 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 ne mutuula ku kitebe ekya FDC, ekitebe kya Inyanyanya, halo Uganda, Inyanyanya, Inyanyanya, mwali mutuuzizaako ebibiina by'ebyobufuzi. Tu gwe Munyagwa amanyi nnyo engeri obuyinza gye bukyuka, gwe wasooka Kyagulanyi mu byobufuzi, wali alliance kiki ekyagigaana nga Kyagulanyi tannaba kujja? Buli lwabayita mu alliance mujja kumutunda, mujja nga muzze kumutunda. Nalabyeko ne Nurudini Sali, Nurudini ono wa Baba TV, simanyi oyo Kyagulanyi amaanyi gamaze mu kukuba Mpuuga, senga agamala ku Museveni ne Muhoozi aba alina kyakoze naye wano simanyi ayagala kumalawo Mpuuga. Mpuuga mubi nnyo okusinga ne Museveni, kubanga formulas zonna ezaali zijjako Museveni president ze yali ayina, Mpuuga ye yaziwaayo. Formula zonna ezaali ez'ekyama ezaali mu NUP, Mpuuga ye yaziwaayo. Mpuuga ye yagamba Museveni okukwata abaana e Kalangala. Bakwata batya abaana e Kalangala? Mpuuga yali akulira ekitundu ekyo ye n'asigalawo nga ye ne batamukwata. Njagala ombuulire, Sharon wa Bobi akwatibwa atya? Bobi Young akwatibwa atya? Kyuma kya Yesu gundi akwatibwa atya? Ne baleka Mpuuga atwala ekitundu ekyo mu Buganda mu byobufuzi gundi mu biseera ebyo. Mutuyita basiru? Nedda, mutuyita basiru. Mpuuga emirambo gy'olina mutaka ogimanyi. Mpuuga mukimanyi nti mmwe oluvannyuma lw'okutestinga Honorable late Honorable Kanso wa Mary ne mulaba ng'ali royal eri enkyukakyuka, mwamuwa obutwa. Okimanyi mmwe ne Karugire mwatta Kanso wa Mary ng'alina mmwe ngaba land friends. Video gye ziri Kanso wa Mary yazikola n'agamba Lumbuye yandabula, ne ŋŋamba naye nedda, kubanga nalowoozaamu abantu be nali nabo kwolwo nga tewali ayinza kumpa butwa. Kanso wa Mary akyogera n'agamba senga nawulira Lumbuye kye yaŋŋamba. Kojja omugezi w'amansanso okulaba ssebo. Kanso wa Mary ayogera n'agamba senga nawulira Lumbuye lwe yaŋŋamba, nze nawulira Lumbuye abantu ne bansharinga ne ŋŋamba aho no Lumbuye bano abaana nabo banoonya content, kati andika ntemako omugambo senga nawulira Lumbuye kye yaŋŋamba ne ŋŋenda ng'obudde bukyali, naye abantu be nali nabo ku olwo nali sirabako, nazza akatambi ne ndabanga yali ne ba land friends, land friends. Mpuuga mwali mwatunula dda mu kiseera kino, kubanga mummwe temwalimu mazima munda mummwe, ne mutunula mu kiseera eky'okutwala ekibiina ekyo ne mutandika okukola ebintu nga mmwe mwakulembera, kuba Museveni yabalengeza mu maaso gye mwali mulaga nga mulina roadmap yonna, n'otandika okwetona amaganzi mu baana ba Nuupu awo. Era n'olwaliro abaana bakyagamba wabula Mpuuga ye yatuwa ssente. Wasensera ttiimu y'amawulire ng'oyagala gitwala, wasensera ttiimu y'ababodyguard ng'obawa omusimbi ogutagaanika nga bo bamanyi obawanga deputy president, okitegedde? Wasensera delegates gundi members aba NUP nga tebamanyi lwaki obawa ssente, lwaki obayamba, naye ng'obagulirira ng'omanyi ogenda sigalawo ng'omumyuka, ogende okujja bwoti obaweewe obugundu baweewe, mugende eri mu bya delegates conference okulonda, olye akalulu, olye president agende okutuuka okubikula kabokisi nga talinaamu omukka omweru gugende okufuluma nti Mpuuga ye president general wa Nuupu, era Nuupu erimu democracy, Mpuuga awangudde. Kati nga ttiimu yonna eri ku ggwe ey'amawulire, ttiimu y'abakanyama bonna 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 nga bali ku ggwe, otwale amaanyi ga Nuupu gonna. Ebyo ebintu wabikola bwe mwabirowoozaamu ng'omuntu gwe mulaba omuzibu ennyo kanso wa Meri, mwakwata wa Meri ne mumuwa obutwa. Bw'afuluma n'agenda ebweru w'eggwanga, mwakola kyonna ekisoboka okulaba nga Wameri era agwa mu mikono gyammwe ne mumukwasa Serunjogi. Serunjogi n'amakinga sure nti mumaliriza kanso Wameri. Byenjogera mbimanyi. Serunjogi namwogerako mu biro nga tayogerekekako, era waliwo abantu be nali nkolagana nabo mu Amerika awo ne bankyayira ddala olw'okuba njogedde ku Serunjogi. Abamu abaafuna kale gye banneetondera luvannyuma. Serunjogi nga yavuga kanso wa Meri omutwala mu ddwaliro, yamuzza, yamufumbira, yamukolera biki, yamutwala n'ava ne ku mulimu mbuno ajjanjaba kanso wa Meri. Oye yajjanjaba kanso wa Meri, ate ye yabba muka Dokita Niko, ate n'amutwala, ate n'ava mu struggle, bakyalimu mu struggle. Kati bonna be bapostinga Mpuuga, Mpuuga za waati, Mpuuga za gureti, Mpuuga za mwatta kanso wa Meri. Nedda genda mu kkooti, nedda genda kankubulire ebyo ebikooti byammwe. Ate Mpuuga bw'oba olowooza mbu mujja genda mu kkooti muyite Kyagulanyi Ssentamu omulamuzi amusindike ku limanda nga muyise mu kkooti, nago nago wamunoonyerezaako ng'ogenda omulumba. Okimanyi nti oyo gw'otwala mu kkooti yakuba Museveni ejjinja nga ndaba naliwo bejjinja, motoka n'agyasa n'adduka n'agenda mu woteeri ano n'emmundu eyabeesefusi ne bamukwatirayo nga ndaba. Omusango Museveni yatya okugwongerayo ate nga naliwo. Yamukuba ejjinja ne liyitamu ne limukuba ekiwalaata ne limukuba omukono, yateekayo ate omukono kuba omukono, kati omukono gundi agutwalira wano, yamukuba ejjinja nga wendi nze mujulizi. Ogwo omusango gwafuirawa. Kati gwe gwa wakabi asinga Museveni nga n'emmundu yazirabako. Ne mbagamba muzirege ensi. Omupoliisi n'ajja n'azaala wali n'amasasi nga mawanvu bwe gati, amasasi bwe bagayiwa. Mulabe emmundu za Kyagulanyi, konze muzibalage, muziraba, muziraba. Kyagulanyi mutemu akubye omusajja ejjinja, abadde alina emmundu ate n'amukuba ejjinja, parakata parakata kwa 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 kwa, ne bapanga awo SMG. Ogwo omusango gwalagawa ate nga guliko n'abajulizi nga nze naliwo ng'amukuba ejjinja. Oba Museveni yatya okwongerayo omusango, Mpuuga gwani? Mpuuga gwani? Omanyi omusango gw'okutta yamukuba ejjinja ku mukono ne gusanyalala, era omukono gw'omusajja gugenze guvunda bwe guti bwe guti bwe guti, kati oludda lwonna kati atambula bw'ati. Muve mu vidiyo yange ya Facebook. Mwesonyiwe vidiyo ya ine ekomyewo. Mpuuga okimanyi UK yavunaanako Kyagulanyi ku nsonga z'ebisiyaga. Mpuuga wasoose n'onoonyereza ku musajja, naye Mpuuga nkubuulira amalala gakulembera ekigo. Tolaba nga you are peruwing, you are okuperuka bakuyita mu luzungu. Nja kubuuza Eben anti ennaku zino Eben yansomesa ogundi oluzungu. Nedda daddy tebagamba bwe batyo. Ah, daddy naawe bagamba bwe bati. You are peruwing now. Tolaba nga operuka wenna oggwawo. Naye Joyce Bagala kiki ekirya Mpuuga? Sooka ofumbire Mpuuga omukyula asooka anyweko. Mpuuga alabika alina ebiwuka. Ebyo ebisente ebimukubye. Mpuuga sooka omufumbire omukyula, bwe gugaana mufumbire omutulika ng'otaddemu mukeneto oba enkejje toteekamu munnyo, Mpuuga anyweko. Alabika alina olukusenso olwagonera munda because he is peruwing, he is peruwing everywhere. Banaye Mpuuga wanyirira, Mpuuga wanyirira, Kabaka Mwanga Mpuuga wanyirira. Naye olabye obubbi ki kye bukola. Kati Mpuuga ani Joyce Bagala Mpuuga mufumbire omukyula asooka anyweko. Kati bw'atuuka okugenda emmanju tagenda emmanju, agende wali woolaba nsobole okulaba obanga ebiwuka bifulumye. Mpuuga alimu ebiwuka. Edda bwe baatuwanga eddagala nga bagamba nedda wire temugenda mu ttooyi mugende wali in order okumonitaringa kituufu tukakasize ddala Mpuuga abadde alina biwuka oba Mpuuga olabika olina ebiwuka. Mpuuga ggwawo oba ggwawo lwa buwoomi oba ggwawo lwa bubbi. Naye Mpuuga omusajja gw'oli mu kuwalampa ye wamunoonyerezaako, okimanyi nti UK yamuvunaanako yo neemala nemuwandiika ne mugamba bambi tusonyiwe komawo ewaffe, komawo ffe twali tusaaga. Omusango gwa treason waguwulirako. Museveni yasalawo n'akkiriza nti omukono bagukubye gwe gufudde gufudde gusanyaladde, naye talina gw'ajja kubinnyonnyola. Kajjanja ab'omukono gwe. Omusango wali ozzeemu oguwulira. Mpuuga genda mu kkooti. Mpuuga genda mu kkooti, tujja kwogera byonna bye tumanyi. Luzungu free pastor. Mpuuga va ku Nnaabagereka, va ku Ssaabasajja Kabaka, beesonyiwe. Balina ebyabwe bye bayitamu. Bamazeewo abaana ba Buganda, mumazeewo abaana ba Buganda, ate ne Ssaabasajja Kabaka ne mumuggalirayo. Talina waayita kujja kuyogera, talina waayita kukola ki, gwe ne Mayiga. Mulowooza tetubamanyi? Tetubamanyi? Mbu nno bafutu soja munnange mmwe babayita bafutu bigere anti munnange byebyo. Oyo omusajja agenda basaddaaka ayiseewo bye. Mwesonyiwe Kyagulanyi Ssentamu, mumuleke atusaddaake kale. Mumuleke atusaddaake. Mulowooza ffe tetwawula? Tetumanya ali ku lwaffe n'atali ku lwaffe. Mmwe mwamusooka mu byobufuzi. Mukole ebyammwe. Nkugambye Munyagwa akeera ku omanyi Munyagwa nakugamba tosobola kufuuka Tamale Mirundi. Munyagwa ne bw'onookola otya okufuuka Tamale Mirundi, tojja kufuuka Tamale Mirundi. Simanyi bakuwa bu programu bulunaku gwazunga ku BBS, gwazunga ku ki, gwazunga ku baba, simanyi maya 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 anzaala amagulu gamulinga agamaya. Ebyo bintu bya Tamale Mirundi yali abiri n'omu tosobola kufuuka Tamale Mirundi. Muyina ebibiina by'obufuzi gye muva nga muli bakulembeze mu bibiina by'ebyobufuzi. Amagezi ge mukeera okuwa Kyagulanyi lwaki temugeewa? Amagezi ge mukeera okuwa Kyagulanyi lwaki temugeewa? Era ani yabagamba nti Kyagulanyi yayina okubanunula? Mpuuga gaye mbuno obuvunaanyizibwa oba okununula simanyi bukusinze, simanyi bukulemeredde. Akati gwe wamusookamu, mmwe mwamusooka mu byobufuzi. Abayitako atya okubanga mwenna mubanja ye enkyukakyuka? Mwali ludda wange abayitako. Amagezi ge mumuwa lwaki temutuula ne mugeewa ne mukikola? Mwe ebibiina ebyammwe mwakkiriza nti bya busuubuzi, mukola ssente, ye yali mu nkyukakyuka. Mbuuza buli ajja avunaana ono, ebibiina byammwe byo mwaggulawo byaki? Kwegamba mwaggulako, mwaggulawo SACCO, muyina SACCO, mutambulizaamu ssente. Ye yali mu kununula eggwanga. Bw'aba yali mu kununula eggwanga, mumwesonyiwe, mumwesonyiwe, ajja tununulira mu biseera bye ebyeddembe by'ayagala. Temuddamu muwa magezi gammwe. Lwaki temugeewa? Buli lwe bakugambako ekyosooka mu kamwa, Ssaabasajja Kabaka, otusinga okwagala Kabaka. Mpuuga otusinga okwagala Kabaka. Mpuuga osinga abantu bawansi okwagala Kabaka, osinga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu gundi okwagala Kabaka. Oyinza otubuulirayo ekigambo kye twali tuvumye Kabaka? Oyinza otubuulirayo ekigambo kye twali tuvumye Nnaabagereka? Oyinza okumpayo fuutusoojo omu ng'avuma Nnaabagereka oba omwana w'omulembe guno? Okakasa otusinga obbaagala? Sooka ogenda onoonyereza emisango gye yakasinga. Oba olowooza ye Museveni yakkiriza nti ejjinja limukutta omukono, omukono gugenze katono gukutukeko. Ne mugamba Museveni tova mu musango ogwo, yaguvamu, yaŋŋamba kanguveemu. Katonda yamanyi oyo mwana kimpugugu. Kadaga, Kadaga.